Nyongero badjukiza nti nakuzo omwezi ziri 19 omwezi gwa 11 omwaka 2022 alunaku lwakuna sabiti naye egenze naye nga sabiti yeggwako bingi ebitambudde mu ggwanga lya Uganda n'ensi yonna okutwalira awamu nga nabategeeza nti onaku lwa jjo ensi yonna yamaaso yabadde egolese Uganda ekifaananyi kya Uganda mu nsi yonna kyenyinza okukakasa nti kyabadde kibi nnyo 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 era kyayongedde okwonoonekera ddala. Bannayuganda bagezezzaako okutunda Uganda mu mawanga g'ebweru okugeza nga bannabyamizannyo bantu babe bakyeputege ekibeekola tebalabya bannaabwe mu kuleeta emidaali mu kugisomba obusomi kati ndooza bakyeputegeyi emyaka egijja maaso bajja kwetaaga tuleera zibanaaleeterangako emidaali wano mu ggwanga lyattu Uganda okuva mu mawanga amalala. Bagezezzaako okutunda Uganda mu mawanga g'ebweru naye ate ensonga z'ebyobufuzi zo zongedde ate okuttirira ekifaananyi bannaffe kye bagezaako okuba nti bakitunda mu mawanga amalala. Naye nga sinaba kugenda wala mu studios ndimu ne Pastor Solomon Male Moses nga bwe tugenda okutambuza ensonga zino ebbiri. Ensonga esooka eyo y'emboozi eyo gye mulabye eya Catherine kusaasira omuwabuzi wa pulezidenti wamu ne mukwano gwe Pastor Mondo Mugisha kubigambibwa nti babulankanya obuwumbi bw'ensimbi za Uganda obuli omubuna baazijja kwani baazijjanga wa baazikolamu ki bye tugenda okutambuliramu wamu n'ensonga z'okukwatibwa kwa Robert Kyagulanyi Ssentamu nnaku lwa jjo nga kyatuuse bannayuganda batuuse n'okulugulamu obulamu abamu baakubiddwa amasasi omwabadde n'abaana abato abala badde bakazi bakulu n'abasajja bakulu abala motoka zezaabasse abala baakubiddwa emiggo ku mitwe mu migongo kale okubatuusaako obuvune obw'enjawulo naye nga tunaagenda eyo kansookensomere Pastor Solomon Male kano ka statement nga ye ajja kavuunula. Pastor kansookensomere kano ka statement oluvannyuma obuuze ku balabi baffe abalungi then okatuvuunulire nze oba oli awo oluzungu lwannemye ntandise nzivuunule ogenda kuvuunulwa ssebo obanga nkamalirizaayo bantu sobanga nzivuunule Actress of minerals, oil, gas, and their ownership. Actress, obukakafu bw'ebirombe oba bw'ebiva mu ttaka, omuli amafuta, omuli naki? Gas and their ownership. Amafuta ne gas ne obwannannyini. N'obwannannyini bwabyo. Uganda alinako ekituufu. Ku biva mu ttaka omuli amafuta omuli gaasi n'obwannannyini byo. The Uganda Constitution Article 244 ambiguously provides that minerals and oil and gas are held by the government on behalf of the state. Constitution akatundu 244 bibiri mwana munya kagamba nti ebyobugagga eby'omu ttaka mwemuli ebyomu birombe amafuta ne gaasi byonna biteekwa kubanga bya gavumenti. Due to the link between the government kosi kwegamba ambiguous ekitegeeza tekakasa bulungi eri awo ebuusabuusa. Due to the link between the government and the state olwe olutindo luliwo wakati gavumenti n'abali mu buyinza ye state. One wonders whether the citizens are also covered. Omuntu yeewuunya oba yeebuuza oba ne abantu aba bulijjo nabo ebyo bibakwatako. The amendment oba balinamu stake. Okay. The amendment needs to be reverted to the position before the 2005 amendment making it clear that minerals or oil and gas are held by the government on behalf of the citizens. Wati okubeerawo enkyusa mu ssemateeka tuddeyo mu constitution yasooka ng'eya 2005 tennabaawo eyali egamba nti eby'obugagga eby'omuttaka eby'omuwendo
amafuta, oil, n'ebirala byonna. Government yebikwa yebirina mu mukono nenga ebitereka obe birabirira ku lwabantu aba bulijjo ku lwabana Uganda bonna ekyebuuzibwa ebyobugagga ebyomuttaka omuli amafuta omuli oil omuli gold omuli zaabu wane Uganda byazuulwa mwaka ki era bannayuganda batandika ddi okubiganyulwamu siwa the question is musumba buza kubakula yali wo kumulembe gwa bazungu ne babizula ne balabikala moje liyo goldi wano wali wochi wane emubende waliyo zabu eri wali ya mafuta eri bano bagenzo kujja nti bazula mafuta ngorede bamaladdo obi identifying aninga ngati bandafuna bali na interest obana sente kutandika kubinonyereza ako kati ne byetula bibigenda bizulibwa wali tugamba nti bya government omuntu wa bulijjo simulaba mu mukono gwe kubasira babo bituganyula nga bannayuganda kwa weesanga ndi buli ekizuulibwa zaabu gwe babadde basima ekkala moja abadde alagawa only God knows recently baatugamba nti balina eddongosezo lya zaabu lye baazimba sayidi z'entebe naye ng'okubeera part of it era tutunda zaabu by the way kimanyi bulungi nnyo waliwo story ya fuluma nagirabako ku internet nga Uganda yemu ku mawanga agazi gatunda amafuta crude oil kukatali kensi yonna ne crude oil tumutunze ddi gafetula babulabi nti bakyanoonyereza bakyazimba ne pipeline tebana maliriza gizimba ne dongoseza tete bagenda dizimba wano tete tugenda kozesa lye Mombasa nola bakatemba ali awo kugamba okutusirwazo okuli awo linda ko batunda ojukira company eno yalindo za Talo Oil. Olutalo olwali mu court ya Bungereza olujukira. Nga government ya Uganda tunkane Talo Oil. Yeah, yeah. Company ya bannamateeka elimu mutabani wa son-in-law wa president waffe Karugire. Tumanyi nti yawolereza Uganda. Ne tufuna obukadde bwa dola bwali $25,000 mu musango ogwo. Ekibuzo kina posinga nzijukira lumutu wali ne twali lewa nuku mpeo za Delta TV kuwesebe bili nembuze ekibuzo tuinza tutia oku kampuni Talo Oil inze tio kufuna magoba ga kawumbi fetujiwabile tujijeko dola zobukade bina muatano ngateri na tondoli ya mafuta liyali yetu unze ekibuzo ekyo era nemaliza nengamba nti balaba banna Uganda basiru abata reasoninga tetuyinza kampuni teyinza kukola magoba ngetunda mpewo ngateta demo sente ekola magoba ngetunze mafuta ekitegeeza nti amafuta gaffe bagayikula dda bagatunda dda ensonga okubanga niyo okubanga nga bw'osomye constitution eri ambiguous tetegerekeka ku nsonga eyo munansi yamuggyako obuyinza n'ebukwasa government tekyalabirira bya bugagga bya mutaka na biki ku lwange naawe na Uganda atalina stake mu government naye ebirabirira lwa state abali mu buyinza bebafunamu kyovola batusobola okuwaba yezo obukaddo ebina mu ataano batulagako ku budget nti zino zetugenda okosa leero tetugenda kwewola tugenda zijja ku zino zetwafunye mafuta kyenalabako ye handshake president giyawa aliyo batandika ji investigating abayaye bafa aba parliament nabo ne bakwata olubaati ne bali nyenyonyi bagende nabo bali ku sendezo si directly naye nabo bagamba tugenda kunoonyereza katugende naffe ne bagenda ne beewumulirako eyo ne basaasaanya sente ezo zote baazitubuulira zibaasaasaanya naye ate zo zayita mu paliamenti nabo balyeko eye Uganda abambagamba nti Uganda zaabu mukama yeebazibwa bwe tukola amiina ekindeetesiza atike eno mu constitution okusinza ku byobugagga eby'omuttaka ebya Uganda nti bannayuganda bangi olwaleero buli omu ayogera alumiriza ensonga emu bwavu bunkuseere naye nga Uganda ngagga era Uganda nsi gwanga limu ku mawanga amagagga kubanga eggwanga teisiwa kuba ligagga nga terina bya bugagga bya muttaka eggwanga ekirifuulo egagga
ebyobugagga by'omuttaka bicontributing ako mineral linda ko mineral wealth yegaggawaze gwanga egwanga si mubanga eriyo kicho jayo ate wechi nolicho obugagga bwensi buli muttaka kitegeeza nti mu Uganda abulankanya obuwumbi abulankanya omutwalo abye miliyoni abonna balumiriza nti ekibakozesa ekyo oboli awubera bwa kankubulire era nali wano ninjogera obugagga bw'eggwanga tebuli ku bipapula byolaba bino simanyi sirinyi simanyi 15 simanyi meka a zino si ze sente kino kipapula eki eki kino kipapula eki kikirira obugagga bw'olina esente cheki sente is legal tender kapapula akali mateeka akakikirira omuwendo gw'obugagga bw'olina obugagga bw'eggwanga babubalira mu zaabu gwe batereka era eggwanga tetisobola kufulumya sente nga teririna muwendo gwa zaabu ogwo guterekeddwa kubanga sente zino kipapula kisobola okuyulika kisobola okusaanawo ni obugagga bwa zaabu oba bw'ebyobugagga bye baterese mu Bank of Uganda ebirada birina na mu banka za walala gye babitwala ne babitereka kadhene balyoka bafulumya sente sente ezo nga zikikirira omuwendo guli so nze kati mali jeno si mitwale etano kati mu Bank of Uganda mu gold reserves zaffe ninayo gold eyenkanankana emitwale etano singa ebipapula bino bivaawo mbagamba nze mu mpe zaabu wange bwe kiba kisoboka owe mitwale etano kati kyebuuzibwa nti wano e Uganda bukyanga bya bugagga by'omuttaka bizuulibwa mu mirembe gy'abazungu mu myaka gy'ataano eyo munnayuganda afuna atandika ddi okuganyulwa mu byobugagga by'eggwanga lye so the question is akati ebyo tuli byogerako lona yes kakati ekisinze ekisinze okundeesa article eyo mu constitution lwa kuba nti abanayuganda balumiriza nti obwavu bubasusseeko nebagamba basimbe mwanyi nabagamba bateme rumonde balunde nte bagaggawale babawe ensigo muli ovakedo n'emiyembe n'emicungwa musobole okugaggawala mwe bannayuganda naye nga lwekyo obugagga ebyobugagga biri mu ttaka mu Uganda byewandibadde watandika dde okubiganyulwamu ng'olwaleero tonatandika biganyulwamu oli biganyulwamu ddi olwaleero obugagga omuntu okuba nti asobola okwekolera gavumenti esobola okuleetawo enkola eyavuwaza abantu esobola okuleetawo enkola egaggawaza abantu kankwe ekyokulabirako amawanga mangi bwe gaba gaagala bannansi baago baleme kulumwa njala na bwavu majority gakola kituyita gateko kituyita subsidy subsidy kyekye nze nunda nkoko njaluze enkoko cost ya fair production eri waggulu amasanyalaze gali waggulu emmere eri waggulu consumption power ya fee eyaba na Uganda purchasing power ya fee yaba na Uganda lwenfune ndono eri wansi otusa enkoko no yagala ojitunde katugawo mutwalo gumune kitundu kanga mezi ne njeru oba mitwale etano zikroira mitwale ena kati omulina gamba nti ngenda kuwa siringi kanana gotunde na siringi kanana tezijayo cost ya nkoko okiraba ojitaddemu omutwalo kyokka omulya yagala kuwa kanana era kakuwa katolo kuba bana Uganda bafe banyo tebakuma records aga we kaba ampe kuba batundira ku chupa koko zimuli atanja sokola zilisa kaba ampe ngalunda kati ngasoka umula mukubaza aganyo kola sente mu Bulaya Asia America Latin America chibakola nebola bandi koko zive Brazil nebajja nebazitunda ono katali kafe chipule abalunzi baba wa kituita agriculture subsidies enkoko yo chinji ojirunze ekumazeko sente meka timazeko mtu alugumwe 12 ojirisa okufuna amagoba ulina jitunda sente meka nti gumu kitundu omuli akwa sente meka omuli ampaka nana ampadde kinene mutwala kati government nge gamatoke enkoko yo jitunde akanana obo jitunze mutwalo jitundo akwadde akanana muguze akwadde ogumulo 10 muguze nefe tujja kubala nti ojitunda gumu kitundu osobola okukola okubeerawo kane buli jyotunda kuma record mbale muguzize enkoko 10 muguziza kanana wamala muguzize enkoko 2 muguziza ku mutwalo kati at the end of the day oje
buli nkobo jyotunze sente ze batakuwadde kugumu ekitundu tujazikuwa kati kuzotunza akanana nga bakuwa akasanvu kuzotunza omutwalo nga bakuwa ettaano zotunze gumwe biri nga bakuwa essatu so that you stay afloat tokola loss okola otunda nosanyuka government ekuwa subsidy government sente zekola mu subsidy zegaba mu subsidy zijjawa ezijja misolo etaxinga abalina esobola okuyamba abatalina aho wenyine tugenda kuba tuumulamu katono nnyo tukomeo nta tutayisebwe tutyo nga tulaba nti obwavu bannayuganda bwe bafumbekeddemu bagamba nti baavu naye ng'obwavu obwo nze okusinza ku ttooki gyenkubye mu bwavu bwe baviiddeko okutandika okufera bannayuganda bannaabwe olina akufera ssente zatagenda kukuwa oba naakuggyako ssente zatagenda kukuddiza oba naakusuubiza zatagenda kukuwa nga we twogere olwaleero Catherine Kusasa omwabuzi wa pulezidenti Pastor Mondo bali under investigation akakiiko akateekebwa omukulembeze eggwanga akalwanyisa obuli bw'enguzi akakulembera Lieutenant Colonel Edith Nakalema bali mu banoonyerezaako ku ssente ezigambibwa nti buli obuwumbi buna oba obusukka mu buwumbi obuna baazibulankanya oba baazifera tebaazijja ku bantu nga babasuubiza ebbawa emirimu mu gavumenti. Gambia baazijjeko omanyi okola ensobi leero wuliriza omanyi mulimu leero bwe babbye abasumba bawaladde walalalala basumba tugenda kukola tugenda kukola naye lwaki bwe babba abantu aba bulijjo bo tewali abalumirirwa awo wennyini bo tewali abafa kubanga bali under investigation Catherine Kusasira ne mukwano gwe Mugisha be babbye bonna bawagizi ba President Museveni abasumba be babbye bawagizi ba President Yoweri Kaguta Museveni era mu kubabba nga babasuubiza oba connectinga ku Yoweri Kaguta Museveni bafune kino bafune kiri kati olw'okuba babbye bawagizi balinokola naye bulijjo babba abalala nga teryanyiga katukomewo katono nnyo gwe tukyokola toseetuka